Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutia mjebaleko abagobelezi by Ugandan Lifestyle. Nze Salim Nassif okubanga tempos tutambula mukasera kano na maulili agenja ulo. Pasta lagide ndegazi zimuzike nga mulamu nasubiza okubanga azukira munna ku satu afudde. Afiride yo jebamuzise. Era mukasera kano polisi yabakanye da n'ogukuwenja n'okutandika okukwata ezimu ku ndiga ezeetabye mu kikolwa kino. Pasta mu ggwanga erya Zambia, Zambia nnoluzi, wizo kolezo ggwanga liri wala nnyo. Ogamba East and Central, Zambia togisukka etuba kumpi nnyo. Zambia waliyo ebintu bingi ebibeerayo. Zambia gamu ku mawanga agaliraanye oba agali okumpi n'amawanga amalala. Era bobo tunulide ebintu ebisinga ebikolebwa mu ggwanga lya South Africa mawanga ageriranye oja kwesanga Zambia tebyawukana nnyo. Waliwo embeera ezifaanaganya abantu naddala bebabeeriranye. Kakati pastor nategerekeseko erya James Sakala, actually tategerekeseko la gemanyage James Sakala yonono pastor agenze maso n'okubanga agamba endigaze agamba abagoberezibwe nze munzike nga ndi mulamu ng'atemya bugofu bwati ne basimentana ne bamuteekayo ne bamuziika. We bamuziise n'agenda maaso n'okubanga ate mpozzi abagamba, actually nga tewonna muteekayo yabagambye nti nze ngenda kuzuukira mu nnaku zigenda kubeera ssatu nga Yesu bwe yakikola nange bwe ngenda okubanga nkikola. Jukira abasome dini ezitali za Busilamu bakiriza nti Yesu yakomererwa era nazikibwa natibwa, actually yakomererwa natibwa nazikibwa, we yamala okuzikibwa nazukira olunaddamu okubeera ate omulamu. Kakati ono ne bagambye nti munaku ssatu nga Yesu bwe yakikola nange bwe muziika mu kinnya kino wadde nga ndi mulamu ngenda kubanga nzukira mu nnaku ssatu. Kakati ennaku lwagweza olusooka, olunaku olwokubiri ne luyitawo, olwokusatu ne luyitawo, olwokuna ne luyitawo, olwokutaano ne luyitawo, kakati ne bagamba kirabika omuntu yafudde. Bagenze okugezaako okulaba ki ekyagenze mu maaso omuntu gwe baziise yagambye okuzuukira ng'ekituufu yafiiridde mu kinnya gye baamuziise oba mu ntaana. Kakati ensonga zino ezatuuse mu bakulu, poliisi wezitegeddeeko yatandise kuwenja omu ku omu ku ndiga oba abagoberezi abeetabye mu kikolwa kino eky'okuziika pasita waabwe. Era bano baakutteko abamu nga n'abalala bakyagenda maaso n'okubanga bawenjezebwa. Toyinza kukola kintu nga kino mutuufu nga tokiinaako bukakafu, tokiinaako kumanya. Era kino kye baakoze kikolwa kya butemu, kuttira ddala muntu ng'olaba. Omanyi n'abagamba nti abagobeza abamu balina enzikiriza era bakkiriza mu bantu abo bagoberera. Kakati otandika otya okuziika omuntu gwe ng'olina assurance nti agenda kuzuukira? Bameka be baziise ne bazuukira? Bane muleke kubanga mukola ebintu ebimu olw'okuba nti mukkiriza mu bantu, kiba kibi nnyo. Kakati musajja wattu naye olwaka okwekkiririzaamu n'okwagala okulaga amaanyi ag'enjawulo munnaye yayitiddeyo, baamuziise teyakomyewo, yafudde. James Sakala, amawulire ago nkakasa abagobere emikutu gya social media mugenze mulaba notice ezo, mugenze mulaba obutambi obwo, mugenze mulaba embeera eyabaddewo, naye nga ago ge gavudde wali mu ggwanga erya Zambia ge njagadde okubanga ate mpozi zimbawa. Mawulire byewuunyisa naye nga bituufu, oyinza okugamba ye ndi mutuufu, kino kisoboka? Bisoboka era abantu babikola, byakoleddwa, tolina kyokiwakanya. Gende Zambia, amawulire ojja kuba ogafuna bulungi nnyo. Kakati muwala wa Pastor Aloysius Bugingo atikiddwa diguri naye ku pati Pastor Aloysius Bugingo talabiseeko, Teddy Nalusa yabaddeko. So ng'ate Mathias Walukagga akkiriza nti yazaala omwana mu kemisera era omwana waali, ate ebya Nankya ne Hamson bali luno birabika nga biwanvuye. Kakati mumanyi bulungi nnyo nti Pastor Aloysius Bugingo yazaala abaana abawerako mu mukyala Teddy Nalusa Bugingo. Onono nga bakyali bagatta empeta newankubadde biri mu kkooti baagala kubanga baawukana, Pastor Bugingo agala kuwawukana na mukyala ono
wabula ate ye omukyala agamba sijja kwawukana na pasta Bugingo akyali mwami wange era mumanyi ng'omwami wange. Bikyawanvu ebyabwe bikyali biwanvu naye nga embeera ewetyo bweri. Yamuzaalamu abaana abawerako. Oluvannyuma lw'okumuzaalamu abaana abawerako bakuze. Abamu bafumbiddwa abalala batambuddemu abalala basoma basoma. Ono omuwala ye second born owa Teddy Naluswa era owa Pastor Bugingo. Ng'omuwala ono ye Winnie Treasure Bugingo. Ono nno nga yasomye n'amalako degree era ono lwakoze akabaga kwegamba akajaguza nga womanyi ewaka nti abantu bakola bu parties okwegamba okusanyuka okusanyukirako munnaabwe abaafunye kyafunye oba abayinne ekkula lyatuuseeko. Bwe batyo Teddy Naluswa ko certain mpozi baganda be abatono tuno ko certain mpozi n'abooluganda nga womanyi nti munaye enteekateeka za SOP z'abantu munaye tebalina kubeera bangi tebakuŋŋaanira wamu. Ne bajaguza ate mpozi z'emisomo gy'omwana naye taata Pastor Lozias Bugingo teyalabiseko ku mukolo guno era n'ensonga yennyini eyinza okugamba nti lwaki teyabaddewo teyinza kubanga eyogera. Naye ekikulu ekiriwo nti Pastor Bugingo olw'okuba nti waliwo embiranye ne Teddy Naluswa ateekwa okuba tayagala adde okusisinkana wadde okulaba amaaso ga Teddy Naluswa Bugingo era ndoza bukyanga lutalo luno lubalukawo olw'okwagala okwawukana bakasinkanako omulundi gumu bwe basinkana ku kkooti ne bwe basinkana abamu ku bakulu abagenda maaso n'okuba nga bagezaako okubatabaganya okulaba nga embeera eno egwawo obanga munaye bafuna ekyokkola. So kati kiriwo ekyokuba nti Bugingo oba Pastor Bugingo yeewala nnyo okusinkana Teddy Naluswa kubanga ye yagamba naye basigala ku nsi babiri nga mbutuufu buli kimu kibalaga nti balina kubeera bonna agamba awo halamu alamanyi ntali kikola era waakiri alifa naye nga taddidde Teddy Naluswa. So kati nebakubadde n'abaana baabwe bakuze buli kimu bakiraba naye munaye taayinza okuba takwatibwa mu nsonyi gamba nti abaana banaakiraba batya abaana banaakitwala batya agamba zikinayogera kyekyo saagala kuddamu musisinkana saa kuddamu mulabako siina kye mwetaaza. Era mu kaseera kano kigambibwa nti omukyala we omuto essaawa yonna lekanga sulawe zadde n'okubanga ate mpozi baagala okubanga batukuza n'okutongoza obufumbo bwabwe kubanga nebakubadde bwali bonna emu n'obufumbo bwabwe si butukuvu era si bugatte nga bwe mumanyi nti abafumbo abatukuvu mu ddiini ekyo kwe balina okuba nga bagatte si bagatte. Naye ye akakasa nti kakati oli ye mukyala we Susan Makula ono tamumanyi tamwagala era tayagala kumanya. Kale nno byebyo ebyabaddewo naye nga munnaaye embeera eri mu maka ku certain mpozi n'ebikwata ku Pastor Bugingo ne famire ye mu kaseera kano. Kale nno ebyo nga tubivuddeko Matthias Walukagga ng'onono mmeeya w'eri Kyengera Town Council yavuddeyo n'akakasa ensi n'agamba nti yes yazaala omwana mu Kemi Sera emyaka musanvu egiyise era agamba nti yaliko naye nga mukwano oba nga mukyala we era n'akakasa ensi n'agamba nti ye tayagalangako kulema n'amakula newakubadde engambo zizze zibungabunga. Yagambye nti emyaka musanvu egiyise yabeerako oba yali baagala ne Kemi Sera. Jika Kemi Sera ono yaliko emwagalwa wa Haruna Mubiru mujjukira ebiseera ebyo emabegako oli alyoka afuna obuzibu obwo obw'okuvaako obw'okuba nti ebiragalagala byamuteeka mu mbeera etategerekeka yali abadde abeera ne Haruna Mubiru naye emabegako eri emyaka egiyise Walukagga akiza n'agamba nti Kemi Sera yali muntu we okubeera omuntu we nebabako bwe batuuka n'omwana waali era agamba nti Matthias Walukagga yalabirira omwana ono. Matthias Walukagga yalabirira omwana ye caretaker kati maama we si amulabirira Kemi Sera era n'agamba nti sikiinako buzibu tayisaagala mu butebute ate muddeeno muyite olugambo no nze nkyeyogeredde nayagako Kemi Sera n'omwana tumulina naye ate tebikyaliwo kati byaggwaawo sigamba nti ala olw'okuba nti namuzaamu omwana akyali mukyala wange byaliwo wabula kati byaggwaawo naye omwana ye waali waakiri lwetwasobola okuba nga tufuna mu relationship eyo era navaayo n'agamba nti ebyalema n'amakula sibimanyi ate na kino nga mbakakasizza kiri na kino nze nkibakakasa mbadde mpulira engambo nyingi nnyo ezigenda maaso nga bwezoogerwa nga Matthias Walukagga yagalako ku Rema n'amakula era baatuuka n'okuba boogera ebintu bingi nnyo naye agamba mu bigambo yagamba nti saagalangako ku Rema n'amakula ekirowoozo sikifunangako era mulabanga muyimbi munnange ate era mukamusajja so temunsibaako matugambuzi kundiisa ngo
Ebyo nno bibya Mathayasi olukagga. Awo nga tuvuddewo, Hamson bali runo ne Nancha ono mukozi wa Ban TV, omukyalo oyo kyalo mukyamufu nnyo ate okugoberera program za Ban TV ku certain pozi ne bukedolumu. Omukyalo oyo gye buvuddeko, nga mumanyi aba presenters nga bakola analysis nga boogera ku bayimbi ab'enjawulo, yagenda maaso n'okuba nga alinako bya commentinga ku music wa Hamson bali runo. Ekintu ekitasanyusa Hamson bali runo, omanyi oluusi ba presenter, yes, boogera bo kye balaba, aboogera opinioni zaabwe okusinziira ku kye balaba, kye bawulira ne kye baagala okuba nga boogera. Era oluusi banenya, oluusi ne bawaana, oluusi ne bawabula, oluusi kyonna kye kibeera. Kakati bigambo Nancha bye yakozesa ku Hamson bali runo tebyamusanyusa, era Hamson bali runo n'ateekawo embeera n'anyiiga, era mu kunyiiga n'ateekawo ebigambo ebinene n'asuubiza nga bwagenda okwokya Nancha asidi, nga bwagenda omukolako olulabe n'okumutiisatiisa kyenkana okumutta. Kakati Nancha yavuddeyo n'agamba nti, nze sijja kugumiikiriza ebyo kuba ntambula ne security kuba nti ana obulamu bwange buli matiga. Hamson bali runo waaba mugezi, aveyo mbutongole yetonde, officially yetonde ebigambo nti byayogera si bituufu, era talina kyajja kubanga akola kubanga nze ndi wa ndowooza yange, era bye namwogerako sirowooza nti namuvuma wadde okubaako kye njogera ekibi, wabula nayogera ndowooza yange etalina gwekosa. So kakati bwabanga mbutuufu alina kyanjagaza obanga ayagala emirembe wakati waffe, anneetondere alebekerewo okubanga ntiisatiisa n'okuteekawo embeera. Era ono yakutte bukolokole kubo n'agenda mu bannamateeka aba Kabega Bogezi and Kenya Advocates, n'ateekayo ekiwandiiko ekiraga nti agenda kuwawabira Hamson bali runo, era Hamson bali runo waterwaneko yandibagenda kubanga wawabirwa mu kkooti nsonga z'okutiisatiisa omuntu n'okubanga atempo za muteeka ku bunkenke. Kale nno Hamson bali runo ebigambo byayogera byekanga byandimuzayira akabasa ne byagenda ayogera ng'atiisatiisa Nancha okubaako kyayinza okubanga amutuusaako. Kale nno byebyo byenjagadde okubanga mbatuusaako ebigwa side eyo. Mwebale nnyo okubanga mugoberera oli ku mukutu guno ogwa Ugandan Lifestyle. Nze Salina Sibu.